Ugandan lifestyle, njia wale kutu kwa saganyan zee wa iswa emano kusenzila Kampala, Uganda kubanga tuwa weleza Nituwa tu sako wali chumichi mwetaga Njia wa semano, batumideko ni mbabu zako Atufuna mko kuna kubia kudu kufuna kuseka wafe Abuna kuna nile seka umaru Naam Naam Aval, tubula nganye chitufu, chitufu Dala Avalavi, ba mkutu wafe, omulonje nyo Gumugata bantu ogwo sinzira kono funa amazimba agasemba yo ogwa Uganda lifestyle bala musiza na chama chigamba ati assalamu alaykum wa rahmatullahi wa barakatuh bana imwe bale kubera yo mukulike chimbe kino chetubaddemu tetuna chivamu ne kati tula ganti chivuddewo na bwe chichongabe tutuse katukoye Allah chatu wadobongo no bulamu tugenda kufafaga na mujukire nti sheyu maro kumufuna kuba buli omamu etaga mufuna ku simu 07729214900 oba 07035713704 Sheikh Umar msomi wedu ena okay, Sheikh Umar naam kakati Sheikh ebigenda maso bade binji nyo Sheikh Umar nyatandikire ku nsonga ya mutawano bigya Sheikh kambuze ekibuzo kimu naam amaka ugo nunga bogalaba omagajja musente nga meka barakallahu fikum wa jazakallahu khaira amaka gange nno Sinza kubuulira nti gajjamu ssente bwe zitya makaga ange gano gayimiriddemu ssente nnyingi kubanga TV yange yokka emugye ndabako etuddemu miliyoni 9 mu TV okyowulira kati nojja mu ntebe zino ze ntuddemu entebe zirimu miliyoni zinkaaga nkulaba buli kimu paka eri Aha, no joke kati amakaga ange sija kugamba nti gali musi. Bigalimo. Sente nyingi. Kakati kwambulize kibozo. Naam. Omwana yagenda natugamba gurude ngo gure ebintu. Nti yasasula emilioni nkaga ku milioni 2 nakuze nyumba. Seke banga lumaze ngo gure kisoboka. Baye kukirizwa kusema milioni nkaga ku milioni 2. Kakati no muganda wange mto wange mutabani wange Big Eye. Sabale mekubuza abuzansi na kusiriwa za bana Uganda. Eno gwanga Uganda lya zuku seneri bangu kalili mwa abayivu bangi nyabakuru abantu abategera okay. Kati Big Eye toyinza tugamba nti wakute no wayo emilioni 10 nga tomanyiwe bayimirira kukwata mutwalo gwa sente yatugambye nkaga ziyabadde kati emilioni nkaga Big Eye nga wakola walima wo kufuna emilioni nkaga yazijewa Ente ye nyini nyini ya vayu, niwewe chitikirenzi chino techina magezi. Kubanga ye nyini ya vayu natugama anti, baramu, munte ya mpamu sente, ne mpamu, akakade wabukade makumi ya satu. Atitu ya zimpa ya mpako milioni ya avili, iguni na azitu wala, ama kunu tuwa milioni ya meka? Avili. Kakati milioni ya avili, kati milioni ya nkaga. Okuva kwezo nno sente na tubuya milioni 2 na gasasa nyako bwenti ne njira ne ngula ke ngoye za mitwalo 10 ne zigwao temwali mu kya nyumba Big Eye singo jukira bulungi kati milioni enkaga zo buza buziza ka abantu ezijja no tuka no kuogera bine bye kisiru can you imagine Big Eye nze mbadde nsaba nga nkunga igwanga lya filino Uganda tukwate Big Eye tumukole tutya tumugwe tukole yakatanda kafe bulungi tumuzazi koko Tumenye kiboko tumuswanyo watali echo kitabani cha fechigenzi. Kubanga byayogera bya kisiru atandise okuvaako nga wawabira okulembeza w'eggwanga. Entandalo that is good. Tumubale entandalo oli ekitabani nange ekyana kya fechigenzi cha fechigenzi. Oba kiki? O government is empowering omukulembeze w'eggwanga. Milioni 2 nsambu tebazi basura 2.11. Olaba omwana bwakusanga makago nga wano nakugamba nti tata ngenda kuwa wabira. Mutabani wo gwozadde makago gwe nayo joli alabi omukutu gwa Uganda lifestyle. Mutabani wo agenda kuwa wabira nga kuwa wabira ku nsonga ki. Akuze wa myaka 4-5 akuwa wabira mutata lwaki tompadde kyakulya. Ejo emyaka bajja ginonyeze kyokulya. Kati Big Eye example yiyuje nali wadde nti. Toyinza kusiriwala avidere yatusiriwaza ebyekisiru. Avuleri kubyo kati ate kino kiragane biri nti ebyo buchupa yabadde nga byepangira omulaba nga byonna byalwana alwana kufuna sente ate tayagala kola nze mu bifanaje bwenka na bonna mukadde wange Sheikh Swaleh Hukamoga yankutire ekigambo kimuna nga mutabani wange
ne wankuba dobera nga tolina sente nga Allah akyakumye sente saba Katonda akuwe sente naye tofumbirwa ngo omukazi ne baba ne billion ze sente ekitegeza obuzibu bwo kufumbirwa obuzibu bwa bigi ayero omulaba ti yayagala ebyamangu kyovola banga yafumbirwa ne bano Badonizera ne beyanika ku mikutu gyabwe ne bagaba nange fo kumanya tulaya alhamdulillah anti twayenda ku gundi twayenda ku gundi nabo ebintu bino byakola bitya nze ng'omukazi overingo ngamba na gundi yanenyigirizaako ne gundi nanenyigirizaako ne gundi geranze nkyafuna amabangalala nnoonya kyekyo naye mukazi yeewaana ye nga bwalaye nnyo ali agala abato abakadde abajinga abaki nga nawe overi mpa abalongo bange nakuzaalamu abalongo oba kisiru ati omukazi yava namugamba wegana abalongo kikikubonyaabonya ati yamugambye gyabona abona paka ngu otegedde abalongo bafeje babaki omukazi yategeera obuzibu bwono bwe buli nti tekitegeera bulungi bambi kibi ai kitabani kyange tekitegeera bulungi eno nsaasira bazadde baakyo wabange mama wa bigi ai mukwano gwange atuula wanene guni nga gye twaziiko ono radio Enakauka eyo mama wa Big Eye jabeera. Okay. Era nalinyako ku stage ne pa Big Eye sent bambi mama wa Big Eye. Big Eye teyajja kunebaza. Ne mama wa Big Eye yasituka kumachana jana akera kumachana ganze kwebaza nakola biku TV ngo wa mutabani wange sent. Webali kumwaga ne mugamba omwana oyo muyita. Nyina bingi byenjagala omukansolinga okumubulirira naye tajja ngambira je wallahi tejajja naguno gujja. Omulaba mu kamera ndala Ngawo yo mawe ndi muna Uganda. Oli muna Uganda owe nze kakati atensa basente. Owe njagala atakati naguze nyumba. Nyumba eyo nno jayogerako. Bantu batono nnyo. Mu kibuga muno mu Uganda muna bantu bangi balina sente. Naye bantu batono nnyo. Abasula mu nyumba ezitowa sente ezo Big Eyes yayogedde. Emiliyoni ebina omanyi nyumba sente ze bejimbye. Zikubira makafanani yao. Emiliyoni ebina. Ene yange ne wankubadde alimu ebintu bwe biti. Naye saagi zimbisa miliyoni bina. Teyatuusa. Eyange kalina. Miliyoni bina tezatu. Kati nga gwe Big Eye. Sinazima nyumba ya miliyoni bina. Kati nga gwe ogamba Big Eye ente ya Katonda mbu nze naguze nyumba ya miliyoni bina. Lwaki teweebuuzaako ku bakenzo. Gw'olowooza Kenzo ye yagigula miliyoni mmeka. No kunyilia kwayo. Adega kenza singa Big Eye sene. Emirundi 10 tani tamusembera na kulinya walinye. Ali ya Big Eye tubale mu amagezi. Big Eye naam. Mungatufunza. Naam. Njagala bayimbi wano kubaka ti mwe mbononye. Igweseka ne balam. Mwe mbononye abayimbi. Kubaga biranga sente. Ndi bale mu okola. Ekyo kubiri kubabu zaabu za sinatu gena mu 7. Abayimbi bano tembafungudde baselebute mbononye. Kirwadde kya COVID ni oba corona Allah yakirese ngo okufungula abaserebo baffe. Lwaleero buli omu yafunye size ye. Kati bangi bayagala nnyo okufuna sente naye nga tebaagala mulimu gwe balimu. Abayimbi bangi bali mulimu gw'okuyimba naye nga tebaagala mulimu gwabwe nga bo nga baagala kufuna sente. Bakafero bayimbanga nga baagala kuyimba. Sente ne zijja ne zibabirekera luvannyuma. Naye bano bajja okuyimba kufuna sente. Yensonga lwaki bafuna ebizibu bwe biti. Kati ne Balamu yabategeera. Nze Sheuma luna bategeera nti abayimbi bange bano nti ebaagala ki sente. Kyenva nnyimirira ne nzibawa. Kubanga munnange muba wa platform eno ku mikutu gyaffe gino gya Uganda Lifestyle. Olwaleero bw'onoowalampa Big Eye kati nga bwe muwalampye nga mumutwalira naye akazindaalo nga mumuwa ng'alyoka avuma Sheuma Lumbwa bikola bitya kakati ate muba bayina audience nnene kati fenye tukola nga nze ne Balamu twabategeera baagala ki nga kati omuwaaka sente omufuule mukwano gwale mekkuvuma munnange nze ti okunvuma okiwulira ng'ate gw'okulokota ati kati sina kyakikolera bampitakana ekinanjo kyankimize wandabakomeza ata bwe yanneepikira namuwanika n'enkanzu ne nzifungula mu nkwete oyo simanyi wambwa wa mono simanyi ono ono omunyarwanda simanyi agundi oyo yani erinnya lidduse gashumba nze bampita kagumba weegoge kananjo kyankumize bwe nkuvaamu mba nkuvuddemu waliwo komediyani wange eno namu Big Eye amagezi ge nali mwada agasembayo mukaseera kaalimu kati kaseera kazibunya asooka dduka dde yali bazadde be. Ya, bazadde be nze bazadde ba Big Eye batuula mu maaso gange. Bategeera bategeevu. Asooka dduka dde eri mu bazadde be.
amaleye miezi ngeji bajja mukakanya akomewo yetondere nsi ajja kudda mafune hit twa batwayo katachi aina waanza kuyimba na yaso kalangirile lockdown mu byafayo bi abule ade wanyina mbaza debe bamubulire counseling eye miezi 3 bwana ajivamu nadda yetondere abantu ku media center zonna ajja kudda mwayimbe na abantu byayimba babigule.